Omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamize kisaate. Enkuba etonnye obutasalako eviiriddeko oluguudo lw'ekisolo Kannungu okudda e Kabale okweyabuluzaamu kati entambula efuukidde ddala nzibu. Era abantu abava ku nsalo okudda mu Uganda entambula ekaluubiridde ddala nga emmotoka zikwatiridde ku makubo. Okutuuka mu disitulikiti okuli Kisolo ne Kannungu ng'ova e Kabale kufuuse kuzibu oluvannyuma lw'oluguudo olwa kolaasi mu Hamulwa Town Council okugwamu. Enguudo ezisinga obungi mu kitundu kino zonna zoonoonese nga ku kyalo Bwala mu Town Council y'e Hamulwa olwatika olunene lwabuluzza mu luguudo. Entambula Ssatu okumala essaawa ssatu okutuusa abasirikale b'oku nguudo bwe bazze ne bateekako emmotoka ezimu entonotono. Emmotoka ez'emigugu 50 ezibadde zigenda e Rwanda ne DR Congo zikoseddwa bya nsuso. Baasi ezitambuza abantu n'ez'ekitongole ky'abanoonyi b'obubudamu ezibadde ziva ekisolo zonna zikoseddwa. Enguudo okuli Kabale Kisolo zigenda butereevu mu DR Congo ne Rwanda nga bayita ekyanika. Lwolwa Hamulwa okudda e Kannungu Lugatta Uganda ku DR Congo nga bayita ishasha. Arani Ashaba ne Fred Tuyamulebwa bagambye nti okugwamu kw'olutindo luno kukosezza buli kimu. Kyo kyaba ekintu ekitakitebikanisizza nga kuba okwakyo kwagabanisamu abantu binjira ne waboda ati nkozira ati mpakinji onge ati abantu balanze piki nabo kushabika. Dennis Stress Jumye yinginiya wa disitulikiti y'e Rubanda asibye abakozesa oluguudo luno okuba beegendeza gavumenti bweteekateeka okulutereeza. To all travelers is that we need to allow only smaller vehicles to pass here especially these trucks they shouldn't pass here. That is one. Two, as the intervention is being done by the government, this is a terrible situation that we have not been experiencing, especially this highway. Yamye ku mbaka wa president mu disitulikiti y'e Rwengo Charles Lwanga alabudde abeesenza mu ntobazi okuzaamuka olw'amataba gasaanyizaawo ebintu by'abantu n'obulamu ng'embeera tennasajjuka. Kino kivudde ku kiyanja ky'ekyazanga ekimaze okuwaguza enguudo 6 mu kitundu kino nga tewakyali muntu asobola kusomoka. Naye abantu bonna bonna abeesenzeza mu ntobazi bakikola mu bukyamu tugenda kubateekako omukono ogw'ekyuma. Eby'entambula bisannyaladde ku nguudo zino nga tewakyali kidduka kiyinza kuyitawo era ab'ebigere balabiddwako nga bajjamu engatto zaabwe beeyiye. Ensonga lwaki nti omujjako akatwalo bwakabye ennyo n'omujjako akanaana omusomosa nenge erabye mbeera si ya mulembe era tusaba nnaayi batuyambe batukwateko kana akasenyu baba katindire. Nze amagezi gemba gavumenti ereme kuddamu kukola buguudo substandard ng'ekolako wano ekolako wali ekola oluguudo lumu era ololereko ssente lumala akaseera nga lukyali luguudo. Yamyuka ssente wa disitulikiti Vincent Birimuye anenyeza abatuuze ababba ebigoma. Bwegakenderamu neteekamu ebigoma wakati awo naye ate abatuuze bennyini ne babiziba nti tebaagala biyite mu nnimiro yaabwe. Job Namanya ne Florence Tumpende bakusakidde gwenno ku lwa Bukedde.